mpuliriza n'awantunuulira twala mu kisago n'okulamusaako omulinnya lya mukama waffe Yesu Kristo. Erinnya n'eddoboozi Richard Kasumba, omuweereza w'enjiri ya Kristo nga nsinzira mu Restack Foundation Ministries. Nze ntwala mu kisago n'okulamusaako n'okwanizaako pulogulaamu ya leero ku nnaku olwa ssabbiiti eno, ennaku z'omwezi 11 omwezi ogw'okuna omwaka 2022. Twebaza mukama Katonda wakati mu mbeera ey'ekiyongobero, wakati mu mbeera enzibu nga COVID-19 asaasaanidde eggwanga, nga tusinza mu maka gaffe, naye omulimu gwa Katonda teguyimiridde era gwe gulina okusigala nga genda maaso okuyita amagezi gonna mukama gaatuwadde. Njagala kutwala omukisa guno okwanirizaako ku pulogulaamu eno ey'okutongoza ate enteekateeka namutayiika esobole okusaasaanya enjiri ya Katonda, nga tusinzira amayumba gaffe esobole okutuuka mu buli kanyomero k'ensi nga mukama bw'atusuubira. Mu kiseera kino njagala okutwala omukisa okwaniriza omuweereza wa Katonda omusumba Godfrey Lwama, nga ye musumba akulembera ebyenjiri ku bwassaabalabirizi bw'ekkanisa ya Southern Adventist mu Uganda yonna. Sibo omusumba tulina omukisa guno kubanga tukukyazizza era ekiseera kino abatunuulizi wamu n'abawuliriza bakuliridde okulya ku ddoboozi lyo nga beesunga okuwulira ebigambo ebiva gy'oli nga omugenyi waffe omukulu olunaku lwaleero nga tutongoza enteekateeka. Mukama sibo akuwa omukisa gwogera eri ekibiina. Mukama akuwa omukisa sibo. Neeyanza nnyo muganda wange omuweereza w'enjiri ya Kristo Richard Kasumba okumpa omukisa gwe gwa bulijjo okutongoza enteekateeka eno egenda okubuna mu nsi yonna ey'okubuulira enjiri okuyita mutimbagano. Amen. Soka byonna kasooka okwebaza kubanga katugenze kate step tube tukuwulira nnyo eddoboozi, era mmanyi abantu bangi bategedde Kristo bamukkiriza kuyita mu buweereza bw'amaloboozi gwe wadde otuweereza. Ate kaakano otaddemu ekirungo eky'enjawulo naye tugenda kukulaba. Ekyo ndi bannange kikulu nnyo era tubaza Katonda nga bw'ompadde omukisa okutongoza kasooka twaleyo buddakiika butono nnyo okwogerako ng'omukulembeze by'okuwulira enjiri. Kiki kye nsuubira abooluganda yonna gye musinziira okukola okuwulira n'oluvannyuma mutongole tutongoze enteekateeka eno? Nga muganda we bategeezezza amannya gange, nze Godfrey Lwama, tuli mu kiseera kitali kyangu nnyo kubanga ffenuli waka, era mukyala wange naye mujja mulabaawo, mukyala Sara Lwama mukwano gwange, kama atukumidde ffembi okumala emyaka tugenda mu asatu. Abaana baffe kuma be yatuwa bangi baakula era bali wala, naye nga amaka g'omusumba buli lunaku tuba n'abaana be tuzaala mu kukkiriza ne mu buweereza obw'enjawulo. Katulwayiro mu kisaa ky'okusinza be batusinza nabo ate bwe tugenda kubeera nga tuwuliziganya mu nteekateeka eno ey'okutongoza omulimu guno. Naye kusooka byonna katuweeyo okusaba so ogenda mu maaso. Mukama mulungi Taata twagala, tweyanza nti mumagezi gawa omwana w'omuntu ate okubuulira enjiri okuyita mutembagano kugasa nnyo bisa bifaana biti. Nga tugenda okutongoza enteekateeka eno jangu genda ffe bukulu bw'okubuulira enjiri, era ffenna abanaalaba n'abanaawulira twegatte ku bugendo buno tusobola okulokolebwa si mu nsi eno yokka naye ne mulamu bugenda okujja okuyita mu Kristo Yesu mukama waffe. Amen. Amiina. Abasomo ne bannyabo, nga atwala eby'okubuulira enjiri njagala mbategeeze nti okubuulira enjiri kwa bika bingi. Okusooka byonna nawandiseko ntonotono, tubuulira enjiri okuyita mu kubuulira enjiri ey'ebitabo litu ky'evangelism. Wali enjiri tumanyidde ey'amaka ku maka door-to-door evangelism. Tumanyi okubuulira enjiri yaffe eya bulijjo ey'olukale, suma n'abeera wali n'abba obubaka nga balala batudde mu maaso bawulira, era simumanyi oba kuba gulimu emyaka mingi kama ebaza kumukozesa. Tulina enjiri ya satellite ngati babeera gye babedde batega ebisowani byabwe ne babuulira wano. Tulina enjiri ya media ate neyekola nnyo abaana bano mmanyi we mutujugwa omuli TV, radio, empapula z'amawulire n'ebirala bingi
era biseri fana biti ekoze nyu bifuta yangirizimu twina nyire nyiza kuta mu departmentos gamba kuvubuka abami abachala abana nawo nawo sokwega taumu nema muri lengiri ngeri ezenjawo nayo nakuwa lero twagala kugera ku njiri je natade mu kode iseri ya internet interneti basiwo ne banyabo no wakwede kulika bisuru bisu kubinji naye ne yimuga subinji nyo enyi so jibulira na tuko sa social medias esimu jyo kuteyo mulizi yanjiri yana woni jibuga nokogera mwegendo kuita mwina Facebook mwina live streaming Twitter Instagram binji nyo naye olwale twagala kwetegereza enjiri eyokulaba ko jena ise ya YouTube era nziza mugana wangono Richard otugenda okusinzira okutongoza ngatu alibye kugulira enjiri mu Uganda Union ina mawuli amalungi okubategeeza timu kama tuwadde omukisa newankuba tuli mu kiseera ekya lockdown ye enjiri etambula amen era abantu bangi bakkiriza kanjagala okubaza buli muntu yenna alina kyakoze era kyakyakola okulola mulimu gwa mukama mu maaso tuwulira enjiri okusinziira ku bikola batume bakoliso sumuzo bakoliso bakoliso essuula ey'11 olunyiriri olw'12 kansomewo olunyiriri olw'okuna agamba naye waliwo enjawulo ez'ebirabo naye omwoyo ali omu olw'okutaano era waliwo enjawulo ez'obuweereza naye mukama waffe ali omu Sengo suwa kulisi suwa kuminebili wakulaga nti obuweza bwenjiri bwanjawulo zenga sinda ingira musumba nyo nali bitabo kama mwebaza nungu yako sengo songa atabala balina talanta ungeri ya zenjawulo wakana angono nyizu munga amante halima watu facets kubanga mzeri publiki na mula banga nyo kakati mu Facebook kubwa tumufuna nyo na wala wana sona wanu na wachero neti nyalo kujio chiruwa nti ebika byokubulira enjiri byanjawulo tosande kunyoma chika kya gundi kuba kya kulisa okubulira enjiri sasande ganda lino singa kubunye nyo kuva kubira aa byonna ebika byokubulira enjiri mbitwala nga bikulu nyo era bimugaso kubanga naba tubitubulira bamugaso naye njaga tugende mpola mpola mu kiseera kifaanana bwe kiti nga tuli maka gaffe nabatenga tulina public evangelism doa tu doa ne rabini nyo watu nyo kukiriza walo chika chenjiri weta chakole na nyo ne uwo ni nesi bizenya kana wa wena manye bingana toye za kuba kati lukungana nubila public evangelism ne bajeri watu uza kubanga okusoka bina kwa wakiza nukula na mwenye naganye ya tu nubasanga baga lukunga nyabatu wa manji kati from Uganda kwa geti teka kwa kubuna nila mungu ya itapatepili mada kitegeza tukubanga ageza kwa kutu abantu kubanga ogwendo basika olunda be tefa nangeri so mugere fanna bwetu twesanga internet kind of evangelism ate iyo eriwala lwaki nungi nyo yote lina nkomera teweta agaskali okukiriza bo kugana teweta kusamuzindaro teweta kusamulukusa basi ule bila binji nyu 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 weta ka kitulu nyu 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 weta ka simu yo yoka yoka ekisasa ku internet evangelism etuka maka ga buli muntu omugago w'ekikomera abanene nga bitibwa n'omwavu asemba yo kasita beranga na gajesi internet esora omuntu kako era tubaza katunda kubanga mumulembe kufana nawe kuti abantu bagi bagenda kutukibwako nandi akadde okugamba nti atene enjira ya internet mwe tugenda okutongoleza okubulira enjira okwa YouTube ate ekola nnyo bikawe tubasatu nokwenda wala ekola nnyo ekika kisooka kikyabuvubuka basibo ne banya avubuka bangi era basinga mu nsi ng'oyagala batukako avubuka eno enjiri ejja kukola nnyo yinza nokugamba nti ejja kukola nnyo mu kituyita elite class bannaffe betayinza kuyita mu mu budala bwaffe naye nga tebaga okubulira ekigambo abasijja basomaabo ate wano nabo obatukako nnyo nnyini ddala so nga ate nyinza n'okugamba nti ate n'enjiri eno ekola nnyo n'embagagga kubanga omugagga ayinza obanga endaga yisawo naye kikyafunako atekuli kantu naye bw'abanga endaku kyekyoyinza omuwa ekyamagezi
kubaga gaji sazina kije muyamba okusobola kuba ngabulira enjiri ngafuna enjiri kuita mu internet abuza nando nasona kabuzo nti enjiri yana banange lwache gasanyo mulebe kwa lero kamba buli wati Yesu Kristo so usumerako Yesu so yiku sikuno walo yatuka nasinga na bigirizwa be Bible yegamba ti bali bayisimu kiro nga tebafunye katukona Yesu nukuka sule kutana era basinga nawo Bible yegamba ndiga boza ebigonjo jyabwe tebakwasa ko katukona kona kona chafa bagati abaye mugende musule ebigonjo luka yali nga wandi ku nsonge yo osule yo kutana mulinyolo kuna yabagamba kasukawa ebigonjo lwaki ngenda ku mulinyiro no twino kumanya basole banyabo wa abantu ero jebali unyoro kuna bwe yalinga amaze okwogera na agamba Simon ntembera ebuziba musule emigonjo gya mwe mvube ekibuzo kigamba lwaki yagamba Simon kusula wala mu luzungu bakita dipa Yesu yamanya nti binyanja wanti bikyaliwo kati biruda wa wala abagala barungi bwe tuba tunavuba ebyennyanja ebyaba Bible ganti kuva tukya mwaba tukya kwa binyanja ono kubanga bantu tegera abantu bali ruddawa amazima gali nti obukode bali bukosibwa emyaka emikadde chances ziri nti wano zimazeewo tebaki aliwo kati abantu bali wala kati ngakiri nti obono obafuna omulembe gwaliwo nawe akatimba oyina kasula wala kyanyinyula nti gena akatimba tokasula niwabulijjo aa kasuli wala kubanga tiiri ebyenyanji byagenze munakiza baganda bange ffe nawo mu nti abapaka bonna kulwa leero tokyayinza bakwasiza mu bino byaffe nkuso mu bya bulijjo bali wala bali ludawa bali kumutimbagano kati obwana yo yagamba bulira enjiri olina balumba kumutimbagano ebyennyanja bagambye byali babivuga ennyo ku mbalama esaani kituuka ebigwawo ebyasigala byagenda mu ndeeri kyava yesu bagamba nti please emigonjo ugisule wala olwali bagambye nti abavubuka abayivu tuyinza n'okugamba nti n'abantu tira contemporary abantu ab'omulembe ogwaleero tetukyabasanga nnyo mulembe yo mu bintu byaffe bya bulijjo bali eri ne tugambe tira contemporary tugamba nti tuba tubafunira baliko walawalako kati bwe tunakozesa enkola eza bulijjo tuyinza obutabafuna ketukozese mulembe oguli mu mbeera y'abantu gye balimu kati njagala kugamba ki tubaza katonda nti internet evangelism gyenyinza okuyitanga qualified means oba engeri olwaleero gyenyinza okakasa enevuba abantu kubanga gibali egiba gyetubasanga era leero twagala kutongoza enkola eno ya internet naye nga yo yakubuulira ngaolabakoko ngambi ti kubanga abantu bali wala naffe tujja basanga wala njagala kusooka byonna nebaze nnyo kusooka byonna abonna bonna abadde benyigidde mukubuulira enjiri emyaka egiwudde wega lwaki twina okubuulira enjiri basobole banyama matayo onyi tumanyi baffe babulijjo 2:14 yesu yali nga maze okuwa obubonero obulaga okudda kuwa yesu kristo abasinga obuyise bosobi kuyini essuula ya matayo ojja kulaba kumpi ng'obubonero obusinga obungi mbutuukiridde naye olubyiro 14 lwagala nnyo bugamba lutya kugamba nti n'enjiri eno ey'obwakabaka eribuulirwa mu nsi zonna okuba mujulirwa mu mawanga gonna aw'enkomerero n'eryoka ejja ekitegeeza nti kati ffe baganda bange abawuliriza era bandaba ffe tukereeza omulimu gwa mukama okudda kwe kubanga agambye n'enjiri ey'obwakabaka eribuulirwa mu nsi zonna okubeera omujulirwa kituufu tubuulira abantu bakyuke naye obaoliawo okutuusa si kuli muyinza bwaffe nefu mwinzi wafu mgamba mugende mubulire nsi yonna kati nga tulenti binyanja kati biri wala chechisero kwesa emikutu eyigenda kusanga abantu abo jebali uchila wechitu okuda kwa Yesu kuchari wala nyo wala kukiriza neba za muganda wa senga badi wata uchakwa chia kukiriza nani kute kwa mugano neba chia kukani neba za nyo muganda kasumba kupanga wani kukirida yuga wia Yesu Kristo emiaka mingi nga mkaba wata kwesa atilo chavuli mwete kutifu okwesiwa nebusawa ya kanu nebaza katonda namwe abalala bonna gye muli buli alina kyakoze olw'okuleeta abantu bangi eri kristo njagala okwebaza
Aho na abadwa supportinga omulimu kuno kama ngali staka foundation maiba tunulira enjiri ene tambu de kumitimba kuno mali banga kasuma suka mitaya kubali ne tunulira staka foundation nti yeta demo sponsorship orokula enjiri eno egenda maso yene wana bange chaye basi kuno usigalika ugenda maso nebaza nyo buli mtu yenna na cha wagira kwati lokulira nga mtu wagira please basi bange mwega mugende maso asa chimu neba sawa abagendo kwenjigira mumbulilu mumulimo kufana bakuti ugendo kwa ona kuwa ile uchichenje ko kugera ko basi bane baje bangendo kutongoza ninatu lijeje ko kola okushoka bina manyi ne wakubadenga umutimbagano kuri mumbange ne kutusaye it is a cost aye na wile cha inzo kwa ko kugera mumulimo kuno okutuso ubaka kwabo gitamanyi je bali vayo Ojo wagire umulimu goita muite staka foundation. Njaka lukwebaza enyo nyi ndala. Abo ataba gendo kulaba no kwenyigira mu kwera participants. Kubanga no kugura kuguza mu kutu nolaba. It's great. Mukama kumpera mukisa. Na yato genda kusinga nyo nyi ndala era kubaza mu advance. Bo gendo gabana mu kutu n'abantu abalala. Te kisinga mukuru ekyo. Kubanga kufume mmere. Obuja gana abantu bali bakiriye kuko. Echika cyo kugara ne mukasuma nabala kwa kwati abantu bonda bategera ne bategera batya ngatire ababulide okusaba kwange mututu wale kuliti buli agenda okufuna mukisokola ba mukutu kuno togwe sigaliza sasa ni anga bisoka obaga tusasa ni tuta ndani magizi na yatu kusasa ni tuita bro ko bravo tabwa o kine kana tia nsaba kana tu mukisa zingi byo kugulira ngiri ndi mabega kwate katekeno amen nafe fena abaga lokulokulwa kwa balala nafiki nyo kuloko lebuwa sato wele wabika uwete katekeno amen mbutu nakola chino Bible yesuweza katani imba ndi wanako mao ajatuwebaza kumuli mbua kutonda ukuguli utukoze amen sawa katuna mape umukisa amen awe na mungu amen tulindele suri nyo wakula ibara yu nava kubuweleza kuno hatuna kawali mnamu hatu wa musa kumuweleza mugana na kumusa ngote katika message nyichi nangu nguo unzu nguo mu nja kusasanya mukama gana suwesa kwa Yesu Kristo mkuzi wa faith amen jagala mutongole okulangirira nti ngatala byokulira enjiri mu Uganda Union olwaleero mulinyala kitaffe n'omwana n'omutukuvu ntongoza omukutu guno okugula enjiri gweta bwetu Katonda nyine kusaasira n'okusonyiwa eyo omwana omuntu amagezi okukozesa emikutu egy'enjawulo okugulira enjiri twebaza nnyo olw'enteekateeka eno egenda kutandikibwa okubulira enjiri mantu bangi munsi yonna nga tukosa YouTube saba omusomo obulamu bulungi oluganda kasumba bw'aba nteekateeka obubaka buno abuteeketeeke mu ngeri esaanira naye ali okusinga ennyo omukisa buli agenda okubulaba bw'anabulaba aleme kwesigaliza abugabane n'omuntu omulala oyo ffenna awamu tulokolebwe kuyita mu buweereza obwo kisiba obukulu mukama manyi wetaaga obuyambi saasira buli anaala obubaka buno kwabanga asobodde naye aweyeko olw'okwagira omulimu gugende maaso era essanyu lingi nnyo ebibalebinaba mu mulimu guno bwe tuba tulabira maaso gaffe kale tubiraba nga tusimbula mukutaggwawo emaaso omukisa gwa kitaffe wamu n'omwana n'omutukuvu wene muganda wange wene foundation nalubiye nagenda okubeera mu nteekateeka eno kuba tusalawulidda mulinnya lya Yesu Kristo omulokozi waffe amen sabo sabo omusumba akulembera ebyenjiri njagala kukola musa guno sooka okukkiriza enteekateeka eno okugiwa omukisa ne remarks z'okoze nzikiriza nga buli muweereza wa Katonda ali eyo n'omukkiriza ebigambo bino byoyogedde bijja kukola amakulu gy'ali era manyi bijja kuza okusabangi naddala te mu kaseera kano akazibu Petero ne banne nga bamaze okugibwako Yesu Kristo nga bali mu kaseera akazibu badda waggulu ne basaba era ennaku kkumi ze bamalayo baazuukuka nibabira bamaanyi mukulasa enjiri nzikirizanga okusaba kwo mukama ajja kuwa omukisa mugenda okukola mukama abiruŋŋamye era enjiri emusobo neyamu nja kukola kyonna ekisoboka okulanga etambule okutambula ekanyomero okugyako mpozi abanagifuna ebanagisikatize naye nsaana mukama abakozese buli afuna asaasaanye ate mukama ayongere nange okumpa obusobozi ne foundation abagiwagira bagiwagire tusobola okulanga kugenda mu maaso tuyanza tuyanzeke mukama akutuwe n'omukisa kwagaliza olunaku olungi n'amaka go ng'osinza mu maka go mukama kuwera mukisa njagala kwebaza ne mutabani wange Dan Mawande olw'omulimu omukulu gwakoze okubeerawo ng'ashootinga programu eno
nebyonna ebikoleddwa ne bonna abaliyo mukama bapeera omukisa mbagaliza olunaku olungi mbeera bulungi bye bye.